people. Hello. Come speak with Lilian Lagman. Welcome. Oh my goodness. As you join the live video, try to comment on the image. Let me see. Is it clear enough? Is everything okay? Simani. Anyway, let me check it out from here. Hi. James, hello. Hi Bliss. Image over here, volume here. As you join the live video, comment on the image, on the volume, on everything. How are you today? I'm very fine, thank you. Comment on the image and the volume first before we continue. Hi Shara Kulumba, good evening. Okay, maybe Katibiri Kiria, okay? Kale, I think teacher tag is okay with Rako, so let me see here. Let me see. Okay, sijana kubaluisayo. Abemikwano. As we start, volume is clear, image is clear, okay? Everything is clear. That's very great. Aba joining a live video no mwena balamusiza konyo. I'm just saying hello to you all. And I'll start with an update from my messenger. Bane balamusiza konyo. Ngenda kunyumyako just ku salary yaba opayers with a few stuff. Mberenga mbesonyiwa. My day was fine. Of course I'm lost, but my day was fine. That means the volume is clear, image is clear, everything is clear, because I'm not seeing anyone complaining on the volume. Kale, ngenda kunyumyako kuba opayers, house managers, hi Alpha Zauba. Okay, everything is beautiful on the video. Kale, sija baruisayo okusookera ddala nakola videos obwenjawulo nga mbagalaga nti account yange was hacked by one of you. I know for sure this person follows me, and I know for sure every time I post my video, your work is there to comment very negative ku videos zange, but ekinkipinga nga nkyagenda mu maaso chindeka nga nkyagenda mu maaso, because njakola post 1 or 2 will react like this, but the rest will be contented. Tekisinga okunzizaamu amaanyi. So ngenda kubeera nga nkoonako kumanya g'abantu katono nnyo before I start the live video. Okay, before I start the live video, nabagamba nti account yange baji hackinga, neneetonda ne bagamba nti account yange eno someone goes ahead to reply with a vulgar language. Bambi abaddamu mu lulimi olutali lulungi, mumuweereza message n'abavuma buvumi. That is not me. So this day of today, honestly speaking, I had some misunderstanding with one of you mu messenger ng'ongamba nakuvumye, but nze sivuma muntu. Noyogera ebigambo bingi nnyo ku murasha gwe na postingayo. Despite the fact that I tried to comment up on the video, okulaga nti oh my god, that is my workmate, that is my friend, and we work together. Tekyakumalira kikumekinza okujja mu inbox n'ogezaako kubeera nga oli mu kunvuma oba to attack me. Message eyo tebadde nnungi mukwano, ye mpisiza bubi enkoledde olunaku eyonoonya olunaku lwange. So, mwegendereze nnyo, just be careful with those people that are using abusive language. Yo kubaddamu, that is not me. I don't abuse no one. Okay, so muka video konako olwaleero ngenda kwogerako ku salaries. Of course, twafunamu ka salary increment eri ba house managers oba bamanyiddwa nga ba child care provider oba gwayinza okuyitanga kadamu. Of course, byefaananyizamuko since bonna ba providing some services. So omusaala ogwo nja gudiscussingako mu live eno.
atuuka we bale kutuuka, and you can kindly share the live video. Omwana ali Turkey ayagala crossinga Europe amanye nti okay gwe gwe musala gwe ngenda ofuna, oba fine nga afunye ekyeyo afunye ekye Romania. Some of you mufuna ebyeyo nga mugenda kikubira Romania, abamu ng'ogenda kikubira Poland, depending, because visa ye Czech Republic eyinza okwanguyira. Yes, oja gamba okay kati ngezeko ya Czech Republic, ngezeko opea ya Germany, ngezeko ya Netherlands, ngezeko ya Poland, ngezeko ya Romania. So ndi kuchikwes ngenda kuwa right salary average omanye nti okay kati guno gwe musala abaana abagenda mu Europe gwe bafuna, ate nga that is it. Teguliko nti gwongedde so crazy oba gukendedde nnyo, no, waliwo minimum ne maximum. Nga tetunakona ku musala guno, kyolina omanya nti ba opairs crossinga mu Europe togenda kukolera family nga teriimu mwana. Family zonna zoli kujja okukolera wano mu Germany erina okubeeramu abaana at least omwana omu. At least omwana omu. Yeah, so katugeze omwami n'omukyala bwe muba temulina mwana mwe temuqualifyinga kufuna opea. So omusala gugenda sinziira ku baana bano b'osanze ewaka. Ojasanga family nga yo family yetaaga opea. Kati family ene n'omwana omu tagenda kusasulanga family erina abasatu. But however, family erina abaana abasatu, depending omusajja afuna kyenkana ki, omukazi afuna kyenkana ki, eyinza okusasula sente ate n'oli alina omwana omu nga zifaanagana since engalo zino tezenkanankana. So ka video kano konokolera ngenda kubeera nga nkutemera omusaala gw'ogenda crossinga okuva Turkey okujja Germany ng'omusaala ogumanyi. Yes, kubanga opea opportunities abasinga ze mukozesa okuyingira Europe. Opea oba yes volunteer oba student, naye opea ngisaako nnyo esira because yes ewadde abaana bangi omukisa. Ne bw'oba muzadde ng'ondaba oli wano Germany, so sure nti abasinga mu pickings interest mweno gundi nga gy'ogenda okuyisizaamu omwana okujoininga Europe. Since amateeka aga Europe si mangu nnyo nti ojja keera just kumakya okubira omwana essimu akujoininge. Okay. So omusala guno bw'osanga nga family erina omwana omu, bajja kugamba emabegakawo babadde njagala nkugamba sente zino nga nsadde mu lulimi mu shillings ya Ugandan money otegeere sente z'ogenda okufuna. So saagala kunyambako nti kwata calculator, of course alpha osobola okunyambako olina calculator yo mu ngalo, but for the rest still nange nja kwata wano calculator yange ng'omulungi alaba video eno omanye sente z'ogenda okusuubira okufuna. Bw'osanga family ng'erina omwana omu esobola okuteekamu tiketi ne munywa bulungi nnyo ku simu n'ekugamba nja kugulira tiketi nkuinsuringe omusala gwe guno. Osayininga tosayininga. So family mu chances mpitirivu nnyo nti egenda kuteekako euros 2.5. Alpha wali ku calculator kubyamu 2.5 times euro eyimiridde ku nusu 142. So alpha kubyamu sente ezo oziteeke ku screen. Njagala omwana ali yali mu kiyumba amanye nti okay kati gwe guno musaala akubyemu alaba oba agende Europe oba tagenda Europe. Kubanga nze sijja wano kuba pika nti oh my god nzize kuba pika mudduke ku mirimu gyammwe mugobe ku visa ya opea. No, page yange nkuwa updates ne reality about ensi eye Germany. Okay, no network, oh my god. Bane network ateriiko kyemugamba tugijjeko video nga sikyenjagadde. Alpha, thank you so much. Atugambye akakadde kamu mu 5,000. Ezo ze sente emabegakaawo before COVID-19 esente opea zobeera osuubira ng'ozze mu kiyumba kya wano e Germany. Yes, abambuza ku Netherlands ebibuuzo bino birungi nnyo, mbiwerokaminga era byonna nja kubeera nga mbiddamu.
reason yange okubakolera videos zino sijja kubagamba nti muve ku biyumba bye mulimu Dubai, Saudi, Qatar, Turkey nti but njagala kuba enlightinga muve ku mirimu gye muliko nga mumanyi omusala gwe mugenda okukolera mu kiyumba eky'e Germany oba eky'e Netherlands oba Denmark, cause ne Denmark erese nnyo ba au pairs, oba Belgium gy'oyagala kubanga Belgium ekosa euro, Netherlands ekosa euro, Germany ekosa euro, Greece ekosa euro, yeah. So nga neeyongeddeyo oyo y'omwana nga family ogisanzeemu omwana omu, but however since corona came in ku euros 2.5 omusaala gwavaawo, kati omusaala gwa opea nga ng'osanzeemu omwana omu gulinnye gugenze ku euros 2.7. Alpha nkwegayidde dda ku calculator okubyamu 2.7 times 4,200. Yes, thank you so much. So abaana abandabira wonna mundabira mostly mu UAE ogwo gwe musaala ng'osanze ekyumba kirimu omwana omu. Yeah. So ngenda kubeera nga ngenda ku kiyumba nga mulimu abaana 2 oba abaana 3, ngamba abaana ab'okulabirira cause ekigenda okujja mu Uganda, ekigenda okujja mu Africa, ekigenda okujja mu UAE okuleeta mu Europe purposely to take care of the kids. That's why family etalimu mwana mukwano tojja gikolamu. Abasinga mubadde mwagala mujje mwetege basemwandu abali mu maka gaabwe bokka bannamwandu. No, that is another part. Kitegeeza nti abo bannamwandu ne ssemwandu abaana abakwalifying okujja obbalabirira be tuyita bannani. Video ya nani nagikola naye still ngenda kubeera nga ngikomyawo. Oyo omukyala bamuyita nani. Namwandu ne ssemwandu kitegeeza abamu tebasobola kukola mirimu gyonna, abamu babeera balwadde. So nani yabeera afuna visa eyo okujja okulabirira abakadde. Nani abannani ne opeya abeera opeya obago mumanyi nga kadaama kyensobola okwogera ekiyinza okubanguyira mmwe abandaba ssaawa zino batunize in nga simanyi wondabira but ekyo bwe kiri. Comment section siriiwo katono, njagala kumalayo ka video kano then nzire ku comment section scrolling ndabe ekibuuzo kye mumbuuzizza. So family erimu abaana 2, erimu abaana 3, oyinza okuba ng'okeera ku makya nga maama oba taata ondaba nnyo. Ng'okola nnyo ozukusiza omwana, ozukusiza omuto tekusomera, ozukusiza ono ng'okola nnyo. So mu contract host family gyegenda okuweereza nga tonaba kuva Saudi Arabia, nga tonaba kuva Turkey, nga tonaba kuva Uganda, mu contract yomwo mugenda kubeera nga muteesa salary. Host family yo nkusaba omubuuze nti abaana bali bameka, omusaala byonna bigenda kubeera nga bituddemu eyo contract nga tonaba kugisaako mukono. Bajja gikuweereza ogijjeeyo ng'olina ogisayininga. So nga tonaba okay, contract ojja gisomamu ejja kuba mu lulimi Lujamani. Of course ojja bba wasomyeko Olujamani. Bw'oba tewasomye Olujamani obitwale obitwale Makerere ku faculty of languages byenzijukira omanyi maze ebbanga nga siriiyo. Faculty of languages babeere nga bakukyusiza information eyo bagiteeke mu lulimi Oluzungu lw'otegeera. Abali ku masimu temukuba kati. So nkusaba bwe bakuweereza contract eno. My God. So can't take a flight mode musimu. How can I put this? Okay. Abakuba amasimu temunkubira, kindly don't call me. So host family agenda kuweereza contract ng'okyali Uganda wakamala language. So ogisomemu mujja kubeeramu salary, mujja kubeeramu insurance yo with an invitation letter. So olabamu abaana 3 olaba omusaala gwe bawandiisemu. Bw'aba ataddemu 2.5 wenjogerera kati ogwo omusaala mutono nnyo. Kubanga emirimu egisinga at least salary yeeyongeddeko.
Sorry. Italy. Okay, hold on. Abankubira mu mbuzaabuza bamikwano mbadde nkyakunnyonnyola gwe muganda wange atunyize in mu contract egenda kubeeramu insurance. Of course togenda kusasula insurance. Ngamba gwe ayagala okujja okukola mu kiyumba ekye Europe togenda sasula insurance. Togenda kubeera ng'oteekamu of course ticket mujja kubeera nga muteesa naye olaba abaana abasatu omusaala 250 togusayininga kuba omusaala gwavuddeyo. Omusaala guli wakati w'ennusu 270 280 euros 3. However mulimu ne family ezisobola euros 320 oyo opeya agenda okujja okukolera Germany anytime from now. Okay, yeah, euros 320 ze sente meka ali ku calculator. Alpha, kindly help me out. Euros 320 gwe musaala gwe ayagala okujja okukola mu kiyumba gw'obeera osuubira. Yes, so euros 320 times 4,500 awo opeya weesuubira okukoma. Soogedde ku bya tips, soogedde ku sente z'olonze mu nnyumba, soogedde ku mukadde zaakuwa. Ate nno Abajamani tamala gagaba tips nti okoza kuwa tips because sente zaabwe zibeera ku card. Tebatera nakusulasula sente mu nnyumba okujjako nga obadde oyoza nsawo abateeka engoye mu mashini n'okeberakebera mu nsawo n'olondamu olonzemu euros 10 olonzemu euros 2 just biba bya mukisa. So result tugenda zifuna kaba akakadde kamu mu 3,440. Thank you so much Alpha. Akakadde kamu gwe agenda okukola mu kiyumba kye Europe suubira okubeera ng'ofuna maximum of akakadde kamu mu 3,440. Awo ng'okoze kuba ekiyumba kirimu abaana 2 ng'okoze ku kiyumba kirimu abaana 3 but however opeya opportunity oba bano bakola mu biyumba obeera olina beneficials mpitirivu nnyo. Osula mu kisenge nga kiri special kikyo. Ekitanda kiba kikyo omufaliso guba gugwo. Room ebeera okay. Bw'otuuka mu kiyumba nga bakusuza n'omwana eyo nnyumba mu mateeka tebalina suppose kubeera na opeya kubanga opeya ono abeera muntu. So okusula osula weka osula mu separate room ate osula bulungi like other person. The other advantage bw'obeera ng'otuusa wano nga opeya of course ogenda tuuka visa ojidde ku visa naye ate weetaaga work permit nga tonnaba nakutandika mulimu gwe waka weetaaga work permit eno foreigners office egenda ogikuwa egenda kubeera nga ya strictly 1 year and work permit togenda giprocessingira Uganda togenda giprocessingira mu UAE wokolera togenda giprocessinga mu Turkey nedda. Olufuna visa n'otuuka wano host family ebeera ku inviting egenda kutwala ku foreigners office obeere nga ofuna kye tuyita German work permit. German work permit egenda kubeera nga ya strictly 1 year. So omusaala gw'abaana abakola mu kiyumba nkiddamu ogusookerwako kali akakadde kamu mu 5,000 ekiyumba nga kirimu omwana omu. Ekiyumba nga kirimu abaana 2 3 mulimu abazadde nga bazaala bulungi kati abazadde betulina abava mu nsi za Syria abeera wano nga alina abaana 4. Abazadde betulina Germany nga bava mu nsi ya Dubai kata mulimu abazadde abali wano nga naye alina abaana nga 4 like 4 5 nga balina abaana nga 5. So ojja kuva eri ojja Uganda ogwa ku kiyumba nga kya Mwarabu. So ekiyumba ekirimu abaana 5 nga n'Omuwarabu akuwa akakadde kamu mu 3,440. Okay, yeah. Hold on. All right. So ku comment section nzizeeko nnyo kati abaana balina ebibuuzo you can go ahead to ask. Comment section nzizeeko butereevu comments nziraba zitambula
we get 1.8 to 2M. All right, yes. So if in Dubai you get 1.8M to 2M, it depends on the working conditions. So nkwadde amazima ekyumba ky'ojjamu mu Europe oba mu Germany oba mu Netherlands z'obeera osuubira nga sitaddeeko nti butwipu sitaddeeko extra hours. Sente zino ze nkugambye ojja kumbuuza hours mbeera nkola meka kubanga ne hours olina oziconsideringa n'okuwummula olina okuconsideringa wano omwana ope abeera akolera 40 hours 35 to 40 hours 35 to 40 hours era omwana oyo buli lwa mukaaga olw'eggulo abeera amaze emirimu gye nga ku Sunday you're free so obeera ofunamu olunaku oluli free oba ennaku 2 eziri free. Mu mateeka opeya abeera akolera hours 40 per week abeera nga just some other person. So tekuli nti ogenda kukola 48 hours non-stop towumudde biki no obeera ofuna rest because otuuka wano nga you came with your academic papers ng'olina ebirooto ebirala after 1 year nga opeyo nolowooza omwaka no tegulwawo. So tuuka mu kiyumba nga planning ekiddako. So every Saturday opeyo abeera alina ogenda mu class okusoma language ku Sunday opeyo asobola okyalira. For example, if you came this side nga nze omumanyi omugamba tuli mumanyi I know Lilian mumanyi bulungi nnyo, she's my sister. You're free ku Sunday, you can go and then you come back Sunday night since kumando olina okupreparing abaana batwala ku ssomero. They pay my visa and air ticket to come there. They pay your visa, but air ticket is an agreement between you and your host family. Abali mu kugamba ku musaala nti abaana abali mu Turkey, Dubai mufuna 2M. Actually, siri wano ku disagreeing about the salaries, but I'm trying to explain what is here in Germany. Or what you should expect in Germany. Nze wendi Saudi 1.8. Yes, kangume. Cause people who follow my page, ogenda kuva buvyeri, maybe it's your first time to watch my videos, ogambe, oh my god, let me just go in her, let me hit her inbox, mugambe ABCD. ABCD. No, sinonya bana nti yes, you know, you apply ng'okimanyi gwe kola application ng'okimanyi sente z'ogenda okufuna n'ekirala ky'olina otegeera nti wano obwakadde amato obukolera myaka 2 no obukolera omwaka gumu. So kibanga ku training life in Germany, culture in Germany, yeah, but however no tokola nnyo okola 35 to 40 hours. To those who are working extra hours, still you can also comment. Mostly mu abaana bali mu Germany ng'okola extra hours nawe osobola commentinga. However, family yinza okubeera nga eyagala okola extra hours ekwongeremu ssente. Yeah. Me here, I'm getting 1.8, but I don't care. I want to work in Germany. Okay? Tubulire ka input. Okay. $280. Okay. 280 euros. 280 euros is equivalent to that amount of money ziyise ku comment section. Nzija kubatangazaamu gwe ali Africa nga tonayingira Europe just ofune ekifaananyi ekituufu. So even like ne bwe nakola video ngeri ku mirimu gyange gye nkola still ngenda kugamba average salary that you should expect kubanga nze mbeera Germany mu kyalo. I cannot tell you nti ndi mu kibuga salary gye tufuna abali eno abali eri maybe si gye bafuna, maybe abali eri gye bafuna ojengo oyimanye nti okay kati gwe guno omusaala sigenda kwongeramu ati sigenda kusubtractinga ko no. Input tugenda ku input. I think to work there's no jobs for boys of course jeziri mukwano jeziri I told you there are jobs for men and girls.
men and women tekirina gender and only the boys ababadde banvumira mu si ababadde wabula abadde ayombera mu inbox yange I apologize my messenger was hacked tulimu abaana babiri abakozesa messenger eno so omu avuma naye nze sivuma sirina gwenvuma. They provide basic needs, yes. They provide basic needs because you're sleeping and you're eating, you're sleeping, yeah. And you're going for holidays. Kat opeya bwaje Germany mu summertime. Obere ofuna trips nga zabwere, of course, as a house helper. Ofuna trips zabwere since the family is going with kids. Bebasitula abaana nga bagenze Poland, na olina ogenderako Poland. Basitudde abaana bagenze Romania, na olina ogenderako Romania. Bagenze USA, na ogende USA. Why? Because family yonna egenda mu holiday. Nti kyemanyi bwekito bwe kirine mu UAE. Kyemanyi benefits zino zijja naye nga zijjira oyo omwana ali mu kiyumba. The other benefit nti ofuna chance n'osoma olulimi. Katugeze okoze Monday to Friday. Kulomukaaga osobola ogenda ku ssomero. I know for sure nsomyeko ne ba au pairs bangi nnyo. N'abeera free kulomukaaga n'asoma language ye best benefit gye ndaba. Kubanga ojja kulabirira abaana bazadde baabwe bwe badde ewaka gw'ogende ku ssomero. Bw'ogenda ku ssomero by the end of that 1 year contract ojja kubeera nga osobola ate okuva mu bwa au pair okusaba tetuyita volunteering nga tosoose na kudda waka. Yes. Butolo see aside zino nsonga za please no jobs. Okay. I hope comments zange za buterevu. Yeah, so nze ntunulira nnyo ebirungi ebiri mu maaso, oyinza okuba ofuna 1 oli Dubai ofuna 1.8 oli Turkey ofuna 2 million shillings. Yes, advantages ey'okubeera ng'okoledde Germany eri nti ojja kubeera ng'osoma language then after there obere nga ate ofuna omukisa okujja okukola nange gye nkola okukola mu to work as a teacher later alone okukola emirimu gyonna emirala because ekiyumba kyonna okimalamu just omwaka gumu tegwexceedinga mpozi kongo yagadde ku renewinga nga gwe. Yeah. So okujjako nga mulina ebibuuzo naye nga kangende ku ka input comments zange zimbuzeeko kandabe ka input gwe k'osuubira oteekamu. Alpha tuddeeyoko mu mathematics ka input kano nkugambye host family tegenda kuteeka mu ssente za language sweetheart. So ssente za language gwe azeteekamu ate emiwendo sawa zino eza language siri perfectly sure ziyimiridde zitya due to COVID-19 school fees ayimiridde atya naye probably kyensuubira buli mwezi obeera ng'osasudde $55 language okugeza osomedde emyezi 3 okugeza osomedde emyaka network ayekutte but let me continue. Okugeza osomedde emyezi 3 ng'osasudde $55 akosooka n'okabala nti kamu kitundu. Okay, fine. Nkugamba munnange omusala omutuufu gwe mwennyini n'olaba oba ojja oba osigalayo n'omusala nze gwenfuna ngenda gukugamba olabe ojja oyitawo toyitawo oleme just kugwa ku video yange ogambe maama nze omusala gwenfuna nja kubeera nga ngukugamba omanyi oba osobola okujja oba tojja osalewo naye nga at least otegedde nti okay kati omusala guli bwe gutyo. Yes, just to enlighten because that's the purpose of my page. Okay? Njagala ojje omanye nti yes omusala gwe guno kale nze kannumbe oba nze kansigale. Alpha tugenzeeko mu bitabo tuze ku ka input air ticket and visa fees language fees are more than the salary. Okitegedde air ticket visa fees language school fees are more than the salary. Okay, no
Visa fee it is 75. Alpha tukubireka ukalculate visa fee ya euros nsanvu mu ttaano nsanvu mu ttaano is not much for the visa. 75 for the visa. Kati otuva ku visa cost ya visa okay simanyi banange ba agencies abanda banga interfering but I'm just giving my calculations. But to the air ticket I told you it depends on which airplane you're using. Togamba nti KLM a costing at Ethiopian airline, yes, it is affordable. Taxi airline is affordable. Anyway, katugeze air ticket oberanga ya bukadde busatu obukadde busatu. Ontasiza. It's not the salary actually, it is just pocket money. Nja kuba nnyonnyola mpaka bwe munakitegeera muveeyo mu applying nga mukitegedde. Ogwo si musaala ba opeya gwe bafuna just bagiyita pocket money. It is called pocket money banange si musaala. Ebanga training naye nga bakusasulayo ku kasente gy'okolera omwaka gumu kuyambako baana kubazuukusa kubanaaza togenda na batwala ku ssomero because most of the opeyers ajja talina driving permit. Togenda batwalayo bazukuseyo ba preparing bano baana ba mu Germany bamanyi okukola kiri abaana abasinga ne mu winter tebanaaba buli lunaku nti abeera awanaabe buli lunaku nga lwaki abeera anaaba abasinga tebanaaba so teguba musaala wabula bagiyita pocket money. Akasente kano nga bonagenda mu kisulo ne bakwayo pocket money ya mitwalo ng'etaano kasente kakubeeza obubeeza. Mission ya opeya ya kuberanga ojja osoma nursing ojja bwoba wali musomese Uganda noberanga okola ki oddayo ku ssomero ofuna extra skills bwoberanga wali machine operator Uganda nojja ne bakwongeramu skills ne bakwongeramu skills so babeera batuleeta tuddemu okusoma. Nze nava Uganda nga nange omusomo gyange you know kale nga nakuguka yes naye nga nze n'okutunula omuzungu mu maaso sisobola nga just mbeera bwenti kwemoola the whole day kwemoola you know so otuuka wano n'okola omwaka gumu ne bakwayo ka pocket money at the end of the day n'ofuluma 1 year is not too much. So ogwo si musaala banange abaana bali mu biyumba obwedda abaŋŋamba wanetaki tufuna obukadde 2 tufuna kamu 8 wano Germany kabakamu 34 kabakamu mu emitwalo 34 tebakiyita volunteering. Omwana ali mu kiyumba abeera akola opeya kulabirirako kuyambayambako waka then omwaka guno bwe guggwako n'oyingira kye tuyita volunteering n'okyapulayingira. So omwana ali mu Saudi ye ajja kutunuulira omusala guno waneeno naye nga advantages togitunuulidde eziri mu maaso nga opeya ewedde. Of course abamu bakuteeka oyinza okubeera ku kazi tonto yagaba onokudde ewaka naye nga omugezigezi onotambula ne academic papers zo nti okay bw'oba akoma mu sini ey'okuna ojja kubeera ng'ogenda okola language ogende mu teaching nasale teaching oba ogende mu kulabirira abakadde osome kubanga nze nina believe nti teri mulimu mubi nze n'ogwa kirina nja gukola. At the end of the day I'll be very smart online and you'll be like oh my god what's her profession, what does she do as a profession, you will never know. Ochitegedde Aisha hi I need your help. So omusaala baguyita pocket money. Videos zengenda okola n'omulimu gwenkola average salary yeeyo gwe driver ansindikira messages n'ongamba kati nze ndi driver nfuna 10,000 wano mu Sweden ate mumanyi n'okuntiisa ndi Italy nfuna 10,000 gw'ofuna sente meka muntiisa mwe munkubira amasimu naye nga Italy ne sagala genda yeeyo mbadde ntandise na opeya emirimu emirala tujja gyogerako naye nga ntandise na opeya. So ka input katusembeyo ne ka input nkugambye nti ticket yo katugibalire ku bukadde busatu language tukome ku bukadde kamu kitundu ku bubiri kubanga kisinzira na bwongo then exams biki kanjibalire bukadde bubiri already obusikadde nga bukadde 5
ku comment section envudde oba mikwano njagala kuba ka input kana aka opea in case oyagala kwereetanga gwe host family biki togifunye naye oyagala kwetekamu ssente gwe ayagala okwetekamu ssente muganda wange okay gwe ayagala okwetekamu ssente nga host family si yagenda okugulira ticket so ennyonyi ya bukadde busatu language jibalire ku bukadde kamu kitundu ku bubiri bwe bukadde butaano visa 75 euros zemitwalo nga 27 gattako bubiri gattako butaano definitely ogenda teekamu obukadde nga 7 agenda okwetekamu ennyonyi nga gwalina okwetekamu ennyonyi okay nga gwe kennyini alina ogyeteekamu so definitely ne ka pocket money cause nako abantu abagenda ku airport enjala ekuluma nonkubira of course kino kyogera kuliko ne proof munkubira amasimu munange enjala nenkugamba kimu weetega omuzungu yenna ajja kuwayo dollars nga 10 ofune ekyokulya nze sina kirala kyenkugamba era siweereza ssente so suubira okubeera nga at least obeera ne ATM roughly agenda okwetekamu ssente but however host family bebeera nga ekubeereddemu ekugulidde ticket it is less money okay just ng'oza kukola mu kiyumba definitely gwagenda okwetekamu ssente zezo ssente z'obeera osuubira okuyingira wano mu nsi y'e Germany oba gyoyita ensi y'Abagirimaani mu lulimi olwaffe Oluganda unless mulina ebibuuzo ebisingawo kubanga tugenda kubeera nga tukwatako ku volunteering neya bano abali 30 years up to 45 years sigenda gikola kati mbanjagadde kumaliza ene yaba opea security sijja bogerako how can I get the host family osobola gifuna nga oyiza olulimi Olujamani mukwano bwiga olulimi Olujamani nange nja kuyambako kubanga mbeera just neetaaga certificate ey'olulimi Olujamani okufunira host family wano mu Germany okay desire days let me see comment ebuze if you have money ngogenda kweleta obukadde buba 8 roughly how about men also men so input yeyo ey'abaana abagala okuyingira volunteering okay Robert ekibuuzo kirungi Robert abuuzizza n'agamba nze mbeera siyita obukadde 8 mbweteekemu ate nga nfuna euros 2 Rob ngenda kuddamu nkugambye omusaala ogw'abaana abali mu biyumba wano Germany Denmark Belgium Sweden bope abamu bayita batya walayi simanyi Netherlands euros ekitono ennyo biba 2,800 zibeera equivalent ku kakadde kamu roughly kakadde kamu emitwalo 5 kakadde kamu emitwalo 10 kati kakadde kamu emitwalo 10 ku kakadde kamu emitwalo 3 times omwaka gumu nga ka pocket money just ka pocket money kubanga bobeera nga osoma language bagenda kuteekamu ssente then after there ogende ku volunteering egaba ssente okusingako omwana ono opea so ebanga school training nti kitwale nti okola intern church tube teri ssente zimala ekyo nkimanyi teri ssente zimala nange ssente zange zinasookerako zaali ntono katandekerawo okola zinali nkolera euros 9 per hour euros 9 per hour gibe emitwalo bange 3 euros 9 gibe emitwalo 3 nga zenkolera zaali ssente ntono if I get a host family is it to pay visa and air ticket that's an agreement between you two
sometimes zikkiriza okugulira ticket, sometimes nogyegulira, but in most cases abasinga they are offered air tickets. Abasinga kubanga family yebeera yeetaaga, family ebeera n'abaana nga yeetaaga omuntu. Abasinga if it's over 100, percentage eri 70% nti ajja kuteekamu tiketi. Yeah, lwakuba nti incidence eno esanga omwana nga already oli Africa, you're disappointed, you looked for something to do, you cannot get something to do, and your dream country ye Germany. So at the end of the day ojja kukwata ssente ogambe, you know what, nze kangende Germany, yadde munanga obukadde bakabaka mbaga bakamu 3 kaneetekemu input obukadde 8 oba obukadde 7 ngende kanjegulire. Yeah. Denmark, Sweden use chrono. Okay. Okay. Denmark abakozesa chrono. Okay, ne Sweden. All right. Wane tukozesa euros. Yeah. So kamwa 3 nzo mbera Uganda nzeteekamu. Just situnulira kyentunulide kati wabula ntunulira kya mu maaso. Yeah, so in the video njikoledde ba opea input, opea salary, wabula ngate ebyaffe ba usual workers sinagituukako. Yeah, hi Patrick Mugula, how are you? Send me your number. Salongo Faizwali, video njitandisa sipininzeewo number mu description. Anyway, kweri ku page mukwano, kweri ku page. Germany visa can't hurt as long as you have right paperwork. Paperwork gwogenda kutuuka wano ne visa, then ogende ku foreigners office bagenda okubeera nga batuwa work permit. Without a work permit togenda kukola. N'abaana bali mu nsi nga Turkey, Romania abampereza messages nga mwakatuuka Romania, Turkey nongamba, you know what, eyange ekyaliko, how can I easily cross? Easily crossing is something. Oja crossing anengera wetaaga ogenda ku foreign office bakuwe work permit. Without that work permit oja kubeera ngera tusobola kujja kukola nange, because nze nange nga na Kiganda nina wenkoma. Yeah, so atawulidde input ogenda kubeera nga reviewing a video eno sigikoledde volunteer input eno special yaba abaana bakatandika okunfollowinga nga tebamanyi input ya opea oba yabakadama oba house managers in Germany. Kati video reviewing olabe, can you invest in yourself ezo sente osobola zeteekamu. Sinoonya baana nti nze kubayita mu biyumba mudduke wange, no, just tula wansi okibalemu wesorting nga gwogambe, okay kati contract eno kanyimaleko, then I invest in myself. Yeah, so nze ngenda kusigala nga nkuwa updates zemanyi Germany ku bulamu bwange ku biki byendaba, then it is you to be like, okay kati let me go to school nkole application. Kubanga bwoba toyina ka A1, at least ka A1 kana ka emyezi 3 ate nga toyise bibuuzo togenda kubeera nga weewa visa. Yeah, Abdul, thank you. Yeah, nze nkibaze nga kiri mu 7 something but roughly 8 If I want Netherlands input, how much will I put? Netherlands and Germany differences, the similarity mukwano. Yeah. Okay guys, muzikirize mbaleke mbeko ebirala byemaliriza. Yeah. Baba wakatuuka Lilian Nagman is my name. Abatamanyi .l3. Oliver Ngambe respond where? Gary Agambie, you're gonna be storing something. Okay. All right. Kamba guys, regular lungi. We can meet again tomorrow. Nsigala nkola kwendi just buli lunaku nembera just online. So information eyo go mulungi wakatandika following page nga oli kadamo yagala crossinga kuva Turkey mpaka wano, just take your time, go through the requirements, see, cross check everything. If you qualify well and good, go ahead to send the necessary requirements. For the necessary requirements, nja kuwera nga mbu outlining for you
Okay, but the salary, salary 2,800, 3,10, 320, the richest family ejja kubeereramu ekuwa 350. Yes, esobola okuwa 350. Yeah. Okay, allow me wish you a good evening. Okay. Do you have any recommendations for the certificate? Olives. Yes, certificate gye baagala eri international. So certificate eyo eya German International nakugambye nti temukola bukozi test ne mudduka ne muziweereza kubanga of course nange mmanyi eri international nange nsomyeko language mmanyi nti eno yennungi eno si yennungi ate bw'ogwa ebibuuzo nawe toweereza. Okay, yeah. So certificate eyo nja kubeera nga njiweereza abaana abali willing and serious. Okay, yeah. So atategedde kyenjogerako osobola okumpeereza WhatsApp n'ongamba let me see on the certificates nembeera nga nzikulaga privately. Okay. Okay, kambagaze ekiggulo ekirungi olweggulo olungi. Good night, good morning. Wonna wosinzidde okundabira. I say Len Lagman.